لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أمسينا وأمسى الملك لله ولا حول ولا قوة إلا بالله يقول الله تبارك وتعالى أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تعتدوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ما تندى مجوفو قال الله تبارك وتعالى شاتوا دو بوانغاز ونقول عليه تكنا كمدرزة آيات الصيام آية زوجة كسيبة إن شاء الله aya eno gyetusomye emabega erimu amateeka mangi Allah yassaamu amateeka mangi nga bwe tukimanyi nti mu mwezi ogwa Ramadhan waliwo ibaada ezijja ziyingirawo nga situbadde nazo fi baqiyati shuhur mu myezi egisigadde nga salaatu taraweho tetubadde nayo nga al itikafu tetubadde nayo nga zakatul fitiri tetubadde izo ibada zijja buzi era ziri sizono etteeka lino okusooka nga omwezi gwa Ramadhan gumaze okulaalikwa amateeka agaali gafuga ebiseera ebyo kasita webakangako ekiro walinga tokkirizibwa kuddamu okulya wadde okunywa wadde okubeera ne munno eka kubanga twalaba nti okusiiba kulina major poles satu okulya n'okunywa nebyomukwano ebirako bituula era singa okwata ekimu ku ebyo oba osibulukuse olunaku lwa lufudde kasita okwata ekimu ku ebyo amdan ng'ogenderedde ebisigadde bituula okwo naye okusooka nga ramanzani akalaalikwa kasita webakangaku n'oba webasesa bbiri za kiro walinga toddamu kukizibwa kulya wadde okunywa wadde ogenda eri munno kati Allah nakikyusa ate naga nti uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum okuva na lero kiri halaali uhilla lakum kifuze halaali gyemuli arrafathu ila nisaikum ogenda eri abantu bamweka abakyala olwensonga nti hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahun abakyala abo muli byambalo gyebali nabo byambalo gyemuli kyategeeza ekyambalo ekibikka ensa zaffe kubanga omukyala okweka ebyamabye naye akweka ebyamabyo tukimanyi bulungi nti omukyala okweka ebyamabye naye akweka ebibyo libas ngaolugoye erubikka omubiri gwo ebyensa ebifo byensa nebitalabika hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahun kyategeeza Allah tabaraka wataala mu aya eno nti abaami kyambala eri abakyala olwokuba nti omulaba ensaze nosirika ati naye nakulaba hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahun mu bufumbo wabawo ebintu bingi byokusirikira wabeerawo ensonga nyingi ebintu bingi nga byakusirikira naye kisimanyi mu maaso gyetulaga recording system bajja gifunira department ndala kubanga ate abantu abasinga bali mukufunula mu recordings nze mbalaba wano mu maaso olwoba nazisibiri waggulu okuba ati simanyi bafune control room eri gyetulaga olwokutaataganya aye oba mutale wankwe ba recordinga film kati abaayola kulaba eyo bayigira banyiga inaagira nanyiga
namanya dakika makumi asatu yetegereza oli alikodinga owa filimu nga tali mu Darus yebujja mu maaso ebyo byonna basobiteeka mukukuma kamu inshaallah. Hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Awono tuyigawo okuba nti oteekeddwa okweka ebyama bya munno. Abamu bwafunamu obutakkaanya ng'agenda bigamba bakadde be kino omukyalo oyo yakula bwati ne bwati, omwami oyo yakula bwati ne bwati, waliwo ebitayogerwa ebyo nga bibyo. Ensi ne bweriragawo ebyo bibyo sirika, waliwo ebitayogerwa mwena kusirika nabyo ila qiyami saa paka kuyawmu qiyam niyo bino tuka misango ejiri mbafungu mbazikuzadde nti omwana omukoshi yatukoze wano yatukubidde wagagambu wano wegati hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna alima Allah kitegedde kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum waafa ankum. Eyo ensonga yali yazitowerera basahaba eyokuba nti mulamanza kasitulo tulo tukubbako ekiro toddamu kulya wadde okunywa wadde ogendako eri munno naye baali mwanga ne basooberera. Ensonga yali ezitowa nnyo Allah n'addamu n'agigonza. Kitegedde wadde wababbirira mu mmwe kuntum tahtanuuna anfusakum badde mwekhaana emyoyo gyammwe nga mwekumpanya kubanga Allah wakulaba gwesobolera mukazikiza nonyoka juisi oba wekumpanya wekka kubanga ye Allah okulaba teetaaga ttaala tayinza kuba nti fokasa badde afokasinze kubeeno gwe n'oyita eno naye fataba alaikum waafa ankum n'abasonyiwa n'abaddiramu. Etteeka lyali zitoye ku basahaba Allah n'aligonza fataba alaikum waafa ankum falan bashiruhunna okuva na leero mbakkiriza mu kisibo ekiro ogende eri bannammwe. Okusooka kyali tekikkirizibwa nga kasita webakako falan bashiruhunna wabitabu ma kataba llahu lakum mbakkiriza okugenda eri abantu bammwe nnonye ebyo Allah byabawandiikako ng'abaana mu byomukwano muvaamu results z'abaana mu byomukwano mulimu okuba nti badde n'obwetaavu obumaliriza naye temwerabira nti ate ni mulamanzaani mulimu ibada wabitabu ma kataba llahu lakum twerabira kuyimukako kiro mulamanzaani fabitabu ma kataba llahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayitu alabyadu min alkhayiti alaswadi min alfajiri naleta daku wanawele teke lyogera ku daku wakulu washrabu era n'okulya n'okunywa bibakkiriza kubanga tulabye nti okusooka kasitawe bakangako todayo kulya wadde okunywa wadde ogenda eri munno kati akkiriza okugenda eri munno n'okulya mulye n'okunywa munywe okutuusa bwe munalabanga ewuza enjeru efuluma mu nzirugavu ategeezamu ng'obudde bukya eyo aya yogera kulya ddaako neddaako weekoma. Ediini yaffe ey'obuisiraamu nzijuvu ddaako eryawo wakulu washrabu mulye munywe hatta yatabayyana lakum alkhayitu alabyad min alkhayiti alaswadi min alfajiri mpaka ng'obudde butandisa okukya ddaako weekoma. Nga tukyali ku kigambo kya ddaaku ebiseera bino mu Ramadhan abantu basinga tukoowa nnyo olulyagamba nti bannange nze byenja ddaaku nsiba nga nywedde omwenge mbanga omutamiivu nsumagira buli wentuula mbanga yakubiddwa emiggo mbanga eyalimye obuzibu buli kuffe kennyini tulya bubi ddaaku bwetulinya ddaaku ya nabbi sallallahu alaihi wasallama era olunaku kwolitandika okulya ddaaku ya nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'osumagira biki mbanga eyanywedde omwenge nga guvaawa kubanga nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama ni'ma sahuru lmumin
atamur chengera daku yomukiriza entende piseji entende eji omunegumu gwentende kati fe kitutabula kyekiruwa agirana atikula kase mwogo rumonde kawunga nyama binyanja nabiteekayo mu system kati system egenda omusaba amazzi nga yasiibye tasobola kunywa bamugamba ntumule tuweze ku mazzi tusekule ebintu bino kati webalaba towerezayo mazzi nga babikola nabugadi byengalye kwekusumagira olinga eyanywedde omwenge buli wentula nsumagira buli wentula tulo tuntwala abamu mulamanzana emisana bakola mulimu ogumu kwebaka naye system kivamu okuba nti endya sintuufu kati akakatenda akamu neka glasi kamazzi ogenda kubaki ate abantu abasinga tebakimanyi nti ekitonde kyebayita enjala kyeziramu kufu kasita okuuta ega nti ani gwamanyiira bamulageko enjala tekulagana mukufu eruma oyo nedda ne mukate bwe wali newumula era omuntu yenna ayagala okugema enjala bagigemesa njala so si kupinduka kasita opinduka allah yakola ebitonde bibiri byewuunyisa sayansi weyabiteekamu enjala n'otulo otulo kasita webaka ennyo naluga nti kale nga tweyongera bweyongezi hatta bwewebaka ennyo tayimu etuuka nga gwozukuse naye ngaoliyo emikono gikyebase anti ogisitula tegiva ku ttaka soba otyo omukono nogali yalabbi mbadde ki ngaoba nga obuzuukuse naye nga omukono tegweyagala kuva wansi anti oyagala kwebaka kati katusumulule era omuntu omwebafe omutuufu gyokuma okwebaka akatono gyokuma okuzuuka ngaoli fresh ate bwewebaka ekingi bwebakira ddala era guno omulembe abantu bakyalya daaku bagiviirako ddala mbwe mugoya daaku kaba kantu katono atugambye sallallahu alaihi wasallam nti ni'ma sahuru lmumin attamru hadith eri mu sunan abi dawuda ekyo kyengera nnyo okubanga daaku yo katende naye ntende mumanyi kyeina kyekukyusaako mu lubuto naye oyo abajja siba bulungi sibebo ninga yanywedde omwenge ninga yalimye wentulakusumagira enja yombaka sallallahu alaihi wasallama bwogenda ogyetegereza n'ogigoberera mwana watu ogwa mu bintu bingi ebirungi ogwa mu bintu bingi ebirungi ate nga allah atuwoninga kukulya ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusirifu innahu la yuhibu lmusirifin mu aya yerimu araf suratu araf atugamba okuba nga twewunda nga tugenda ku muzikiti mu sala khudhu zinatakum inda kulli masjid togende mu ovulo za kusigira mulangi togende mu ovulo za bagalagi wewundeko olabikeko bulungi kubanga ogenda kuyimirira mu maaso ga rabbul alamin khudhu zinatakum inda kulli masjid labikako bulungi nga wewunze okwewunda okw'omwami so saate okukikyala ate ne omukyala naye alabikeko bulungi agenda mu swala okwewunda okweswala sosoka beauty ya love mu aya ye inaga nti wakulu washrabu n'okulya mulye n'okunywa munywe wala tusirifu temubwegera innahu la yuhibu lmusirifin tayagala babwegera ekigambo israf mu qurani bwe kijja kigeza kubwegera okudiibuuda mu kulya ennyo israf mu quran wewanga okisanze wonna abategeeza kulya nosussa ate tabviiri kwekudiibudde maali ensimbi wala tubadhir tabdhira ina almubadhirina kanu ikhwana shayatin agaana okudiibudde maali jalla jalalu kati okudiibudde emmere kuluwa tutendereza omuzungu okukola kompyuta zino zetulina olwaleero naye allah tabaraka wataala yateeka kompyuta mu mwana adamu etagambika yateeka kompyuta mu mwana adamu etagambika
kubanga yekutegeeza nti enyonta ekuluma ate neekutegeeza nti agamazzi gamala gonywedde geegi eneepima eyo kompyuta teefa ne bwengera emyaka 9 era omukadde agga nti enyonta ennuma mwanange pa ku mazzi kompyuta ngaesomye n'omugaa nti muzeeyi tukongere ku mazzi nti aa ago gamala geegi ngaemusomyedde nti kati lekera era kompyuta yo yakugamba nti enjala ekuluma n'olya nega nti tokukuserekera awo gwenoogaa nti aa emmere yakoze eki yawoomye ako kasitakaddamu oba ogenze mu israfu era ensibuko ya sukaali puresure awo kasita geegi ekulaga nti mukulu te koma awo kabasimati kawoomye basi naye akalala awo yensibuko ya sukaali kyeki kyaddagamba nti wala tusirifu temudiibuuda kubanga gyoddamu okwongerako terina mugaso ekosa bukosa ekosa ekyaggasa eyo omugaso eweddeyo komaawo tubanyongere ku kijanjalo n'akawunga mukulu eyo omugaso eweddeyo komaawo bansinye ku ttooke riri n'ennyama n'ekigolo n'enkoko n'ekinyeebwa awo era wewasibuka endwadde ezitubonyaabonya 90% endwadde ezitubonyabonya mu bukulu gye tulaga kafanku naye gwe tulya wano mu myaka 2, 2, 3, 4, 5 awo bamukuterekera ogenda okuyingira 45 kwata twabiterekadde ebintu byokwata era wakati w'emyaka 2-40 mu bintu byotekeddwa okubanga weegendereza nnyo kulya waliwo ensonga 3 ez'okwegendereza ennyo wakati wa 2-40 ezimu ku z'omukwano kubanga tugukuliramu ensobi nyingi olw'ensonga nti guba mungi mumubiri nga guli active nnyo guwanda n'omuliro ne gukozesa ensobi nyingi ekyokubiri hubul maal wakati w'emyaka 2-40 omuntu ayagala nnyo sente nga niwe basawa busawa gyasibye mu muzikiti awo yeeka girinawo abasigadde zira bwesisaawa toyi nga baba yambadde bwambazi mpale eyiyaawo eri ku mutindo ey'omulembe kati eriko ekitali kibi ate nga tazirina bwe buzibu ala nnyo sente agala ebyebbeeyi atazirina kati nga atetenkanya oba nzifunye mwalaali oba haramu kati si ekyokusatu endya endya bwebeera embi bakutega ku 40 nga bakuteera ebirwadde bwo byonna jukira oledde ku 40 otandisa okunafuwa ate otandisa okunafuwa ate bakuteera agalwadde gasanga mu jenje ekalu gamenya muki mujenje ekalu oledde onafuye tandisa emyaka gyokunafuwa gweotandisa okunafuwa ate otandisa okuteera bino bakuteera biri bakuteera biri nga badde nga akyali omuvubuka ennaku ezimabigakawo mujjukira emyaka nga 2 naye ngaayenjeguse mangu badde bane bamuterekera eyo musitoowa kati babimuteredde byonna lumu ekituufu kiri nti mu 24 hours mutekeddwa okubamu enjala buli kanaku mu 24 hours mutekeddwa okuba nga mulimu ekitonde kibayita enjala mu mubiri gwo ate n'ogireka neyegazaanya namu so si kugigema pulira enjala entandise mama naki mugambe mama naki andeetera emmere entandise agigema etandika buki agireke wakulu washirabu wala tusirifu agaanye okubwegera kubanga ye yatukola atumanyi amanyi akabenje akali mu kubwegera innahu la yuhibu lmusirifin allah tayagala babwegera kubanga kudiibuuda kakati ku ddaaku kuliko ensobi eyo ey'omutawaana era kyova olaba mulamanza nti tuba banafu kusumagira kulwala kubeerawo yenna munyiivu teyeetegeera ye no abeera meneja ku mulimu nalukagabazisa sipi ezitaliyo asaza abantu b'omusaala si fe twakutumya okulya kafankunayo yenna mulamanzaani otekeddwa okuba nga weegendeza nnyo endya bajjajjaffe balyanga emmere nyingi bali bakozi ba mirimu gy'amaanyi fe kitalina kati omuntu ali ku mawusi
mu office mawusi bwati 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 yo ni miliyari iyo mawusi yegira za olid deliver ari ku staging mimi nayaki وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولن داكو مؤية يجوغ الدكو نارغان جولو تلوك تسيب مفاكا كسيب لك وبدنغ بزمو كزيب نكسيب كاكو غسيكو نارغان ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد نايتا إتكاف katugenze ku itikafu wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid olokuba nti akiriza abaami okugenda eri bannaabwe abeeka akukiza okugenda obere n'owewuwo ekiro mulamanza niye aba n'agenda mu itikafu abaganyi al itikafu luzumu lmasjid kwegenda n'owensiba mu muzikiti mu mwezi ogwa Ramadan mu nnaku ekkumi ezisembayo ngononya kusimibwa Allah tabaraka wa ta'ala al itikaf ezimu ku ibada ezili season tulabako katono nnyo mu mwezi ogwa Ramadan ate wasembe eri mu kumi nabi sallallahu alayhi wa sallama yakola itikaf lamanzani ze zonna ziyasiba ne bakyala bi ne bakulanga itikaf ne basahaba ye yakulanga itikaf era itikafu esembayo okubanga okizibwa okukola entonotono okusinziira kuwabbize bwoli esembayo okubanga ntono minimum lunaku lumu ye 24 hours esembayo okubanga nene kwekola zonna ekkumi ezisembayo asibagana nti enkya yidi eba eweddeko eba eweddeko niye obuba onaokola itikafu n'okugenda wa sheekhewo n'akuyitiramu amateeka gagyefuga kubanga atabamu babeera mu itikafu ngaate si itikafu ali mukatale anti aba ali awo ne bamukubira ku dduuka nga bamubuuza ebbeeyi kino kikome mmeka n'ababuulira najjako bamubuulira wali omwami aziwa nabeera miliyoni ssatu baba bamwita gunne gundi muzimu wasayiningaawo najjako eyo si itikafu oli mu bizinesi eyo bizinesi anaagenda mu itikafu ati alikuwatisa anyumya n'abali e Germany ni Malaysia mbu ali mu itikafu ya subhanallah eyo si itikafu olaba baganyi wa itikafu okugenda eri omukyala obudde abuwe Allah kyekigendererwa niye abantu babeera mu itikafu nga whatsapp yeku eri hatta ne appointments nazigaba ndi ku muzikiti wejja okujjombulira ensonga zo tulabe tunazikolera olinajja ne bayogerera esawa bbiri mbu ali mu itikafu al itikafu kuwayo budde wa Allah tabaraka wa ta'ala nonyonyola ensonga zo nokola tauba nokola istighfar nosoma Quran nosala sunna nosaba saba ejjana nosobala kukingiza omuliro nosabira famire yo no budde bwonna bwa Allah tabaraka wa ta'ala si kubira ku Facebook nosindika abalala walibutwale bantu atumye empapula z'amawulire bamuzireete ali mu itikafu oba tulina kusoma ibada gitegeera gireke wabula ku kigambo ky'okutula itikafu abamanyi bakigaziwamuko abamu baga nti etula mizikiti esatu olwa hadithi ya nabbi sallallahu alaihi wasallama ega nti la tashuddu rihal illa ila thalatha masajid tokizibwa kusiba ngugu okujjaku ku mizikiti esatu gwe Makka n'ogwe Madina n'ogwe Palestine nga bategeezamu itikafu nti nabbi yali ategeeza itikafu gyokka egyo esatu gyegitunza abalala ne bagamba nti eyo hadithi nabbi yali atugaba n'okugenda okulambula omuzikiti gwonna mu nsi yonna okugyako egyo esatu olw'ensonga nti emizikiti gyonna gifaanagana okugyako egyo esatu gyo gyanjawulo haramu esatu kubanga e Makka buli swala gyosalirayo ofuna emitwalo kumi ate e Madina buli swala gyosalirayo ofuna eswala lukumi ate eri Masjidil Aqsa buli swala gyosalirayo ofuna bitaano egisigadde gyonna kumi oba gunyirira gutya
obagwa muri kumi kati jifanagana kati chigambu ngenda Europe Italy bangombo lyo muzikiti bulabika bulungi nnyo kangene ngu kyali kyekishira kufanagana n'ogwo mu kyali mawogola mpira zezimu okujja kugiri esatu habu ni watu ganti itikafu ikirizwa fijamie imasajeti muzikiti jonna kastaguba angusa za ejama nejuma era buba nafiki waga nti obukwa kukulizo vwa muzikiti wa mtuluwa itikafu guli bubili akasoka gusaza jama esorazo netan kurangu waliye muzikiti ejimu ngatiwa sala jama esorazo netan katimwa kwa akendi basa jawa dhuhuri na aswidi zisika dini waba genzeka wakotebutu za itikafu takitoku angusaza swala ya jama echo kubiri ngagusaza swala ya juma kubanga ateto ja kubanga oli wano nti ateka tingenda mugweri wali ejuma yoke nkume ho wano ateke do kubanga we gusa guno kwa kulizogo bobiri wallahu aalamu wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid Allah tuganye takiriza muntu alimu etikaf okubanti abera nomchala ngata alimu ibade yo ya itikaf bibini hita barak wa ta'ala tilka hududullah ebyo nibinyonyo deze nsalo salo za Allah fala taqrabuha temuzisembereza amakuru temmenyanga mateka abakyala abakyala nadala tusira mu lobusiramu zaabo enyonyo tegena nemuyitamu nabirira kajuisi bamala nijja niyetabika mu basibye tilka hududullah ezo nsalo salo za Allah fala taqrabuha temuzisembereranga okusembelera ebya haram kya mutawana sembereri wanuvao karra'i yara hawla alhima yushiku an yarta'a fi ala wa inna li kulli malikin hima ala wa inna hima allahi maharimu nabi atusigire ekifani sallallahu alayhi wa sallama ekyomusajja omulunzi alundira ku fence olukumira bwe lukoma walundira eri wali ebibala by'omu bya neiba ensolo okumutolokako neri ebibala biri kyangu eyinza n'okuyisamu omutwe musengenge sembeza hi ensolo zirindire eri lwaki olita ku fensi sembeza eri yali agamba nze naawe imaani yo dijje kumpi nezambi gisembeza eri kukutana abakyala kukutana abakyala kukutana abakyala kukutana abakyala ojja kuseerera katono nnyo we kati kubanga toli wala sembere eri imaani gisembeze eri ogirundira ku lusalosalo lw'amazambi kuno kwennyini buli ogisembeze eri sheitaani weeba ekusika oba n'omukisa gw'okulabuka nti bagendaga naye oba otadde kuli kwennyini ku lusalosalo anti bakunaku katono ogenda ogira bwoti nga nezambi mumaze oddimala sembezaayo eri omwana omuwala oyo mubewala oyo mukyala mubewala nnyo tomwekuluku lusegere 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 imaani ogirundira ku lusalosalo okumpi nezambi emikisa gy'okuseerera giri waggulu sembeerayo eri kubanga ensolo gye balundira eri nebwe yalakutambula genda kulya mmere ya neiba omulwala agirengera nega nti embuzi eneeragawo kangigoyoddeyo eri naye kasira teeka kuno kwennyini kuno kubanga nebwekyusa omuntu obweti erumayo amalagala ga muliraano weri erimanyi ebijanjalo bya mulira n'olyoka owulira olutalo yali agamba nze naawe sembezaayo eri tolundiranga imaani okumpi n'ensalosalo z'amazambi katono nnyo ne oba wekanze bwekanze ekigere kiri nyeri ndudde mu by'okutwala abantu muhijja alhamdulillah nebaza Allah yali nkyakula tulimutwali muhijja n'omugenzi sheikh abul hakim sekinvi allah musaasiri olimusomesa wange nnyo nno ate yomu ku bamasheikha balina irimu abatategeerwa nti bali bagirina okujjako abawalimu banne owakyajja kitya omuvubuka natula n'omukyala si wuwe mu nnyonyi temuvubuka natatulanko mu nnyonyi agitya
bwogira nga munagugumuka bweti bwe yanonya ngaokwekwata nga yekwata kuki kumukyalo omukyalo ambuzi waiwadde ki tinze sinya nkoku nnyonyi Allahu akbar omukwano gwe baasumululaawo nga nebuliti muntu tasobola kubaawula omukwano gwe baasumululaawo nga nebuliti muntu ekubawa wakyo baga nti tutte omugensenga nti Kyeyune abantu abo gwe wakulembedde safaari no hijja yawe gwe neefe ogenda bakulooti ewa Allah ng'omuvuka okumuggyako oli amuveeko olutalo lwennyini naye omuvuka namubuuza nti naye ekituufu mwatandise mutya ntinange ennyonyi zetuddangiwingirakwe nti nakwata nakuye bwe nti okwenyweza kati ndoza omuntu ayo bamukalako naga nti abange nemanya nti entuuza yaffe twabatuuza bubi imaam najja agisa ku lusalosalo bweyekanga bwati ngaakwata muzambi bwati bweyekanga bwati naye ekyennaku ennyo twalwanagana nabo tusobole okumalako emikolo gya hijja tuba tuli wano basange bali morokemu nga balina bebi nga tukomyewo wano eseya abanga myaka ngegumu kitundu ebiri mbasange bali morokemu nga balina bebi moka ya grasi za black nimbabuuza nti wai enga nti omukyala namuwoowa nimuga nti oba omuwoowa ekyo tewali buzibu bwoba wawoowa ekyo kimu nga tiyalina mwami we kubanga oyinza okuba tiwakolaki ekindeseza kino omuvuuka oli yambulira ekituufu nti yatuula mukafaako mutawaana imaam najja agikumira ku lusalosalo buli yafunangamu obuzibu nga ali mukafo keera atuddemu nga ali kaliranye omukyala kyava tugamba sala salama tikarai yara haula lhima tembeeranga ngaomulunzi alundira ku lusalosalo ensolo okulya ebibala byamulirana kyangu esembezayo eri imaani tilka hududu llah fala taqrabuha ezo nno zensalosalo za allah tetugezanga netuzisemberera tunafuna okwaziina insha allah ate tugendeko mu al asila wal ajwiba biaunihi tabaraka wa taala. Nagamba assalamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi. Na muzikirizibwa okubeera mukyala wa mukisiibo tuwa ebisana bwetubakusinga fena tutusiibye nga tuli balwadde. Ensonga eyo nkulu nnyo abantu balowooza nti abantu abo okubeera bombi emisana mu ramazaani kiri haramu twagamba twalaba nti okusiiba kutambulira ku ensonga eziri meeja satu kulya kunywa na byamukwano olwakkirizaako kimu babakkiriza byonna tuyinza kuga nti banzikiriza okulya emisana mu ramazaani nibaganya okunywa abitambula bimeka bwe muba nga mwenna mulina ebisonyiso okusiiba tewali buzibu kubanga lwataako kimu byonna ebabikkiriziddwa naye bwe kibanga omu yataasiibye ngaomulala asiibye kiri haramu tomwetantala kubanga ibada gyaliko mpaji mumpaji z'eddiini y'obusiraamu nam agamba bwetuba tusiibye nzikizibwa okunyumya n'abakyala olaba ne bwetuba tetusiibye tokkirizibwa kiri haramu okudda awo n'onyumya n'omukyala atali wuwo atali muwalawo maama wo okugjako ate emirimu si kunyumya for example nti kakati aha mwatunze sente meka eggulo twatunze singi miliyoni 2.8 zezino oko si kunyumya kukola niye okuddaawo okuba olwali oba naabako kyatunya nanguza ennaku zino ngaoyoyaayoya tobanga wagize oba ramazaani oba si ramazaani kiri haramu emboozi yonna eri wakati w'omwami n'omukyala atali wuwe ngaasobola omuwoowa eteekeddwa kuba mu byabagatta tinamumanya kubanga munsawo namumanya omusomesa w'abaana bange
namumanya atuguza bino nebino era byomubuuza naye okutandika omuwulira nga balabika obulungi nomubuuza mukodomi ali ati ennaku zino ebikwatira kuwulira mukodomi waffe muveeko n'okumutenda ebitundu ebimu nga bwe bigeze ku mubiri gwe awo shaitaani ebyetandisa obbaseseetula jukira nti shaitaani eseseetula mpola enkwi za shaitaani zisinga ziri mu long term program kubanga bwereeta sipiidi ojja kutebuka akatego kabuuke etega mpola yasobola okuteekateekera omukyala gw'ogenda okukola naye ebikola by'obwenzi nga kijja kutwala emyaka etaano yo nga bwebaze nga gwe mukulaba okuko twalina kiyinza kubaawo neseseetula olukwe mpola naye ngaebalidde emyaka emeka ya ayuha allazina amanu la tattabiu khutuwati shaitan surati nur abakkiriza abange mu abakkiriza temulinnya bu steps ba shaitan togoberera budaala kubanga bwolinnya kadaala akasooka n'akokubiri ojakkalinnyako olinnya kokubiri kokusatu ojakkalinnya naye jukulaba obwezi obungi kizibu okudde emabega kati kisingako obulungi bwonna tolinnyako naako tiyatugamba nti la tattabiu shaitan temugobereranga shaitan aa la tattabiu khutuwati shaitan kubanga shaitan ngaetutwala mu zambi etekawo steps just friend just kunyambunyumya kale eyo step emu nga ewedde nga tutambula emboozi era nijukira nti lwosemberera omuntu emboozi egaziwa eyali ekuma ku bigambo ebisatu ebina teniko okuyira mubigambo kumi ebyali ekkumi nga biyingira abiri ne distance eno ngaegenda efa eyali abeera eri kati sembera kati gwefuuka sisita wange ekikutuuza eyo kikiyangu wano yetasobola kutula naye mumoroka emu kati kirinomo eri shaitaani ye etiikinga etiikinga nti esitepu yakutaanu kati eyise kati tugenda kuyamukaaga tugenda kuyamukaaga kyava tugamba nti la tattabiu khutuwati shaitan temugobereranga obusteps obwo shaitaani bwebatega kasita olinnya kukasooka ngaemyikira olinnya kokubiri ngaenyiikira ogenda okuzuuka nga obumazeeyo emboozi yonna wakati wonaomukyalo oyo gwe mukola naye ku mulimu mpereza dabbaasa nga mulimu dabbuusu stapling machine nga mulimu staples dabbaasa ye stapling machine dabbuusu ye staples kusto so si ate agenza obireeta ate mubigambo ebino te sala tusaasire ya rabbi nam nagamanawulira nti aya etulaga okusiiba yakka basaaba yabasanga bava mu lutalo kiba kituufu lwayo lutalo ki nedda ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyam eyo aya eragira okusiiba yakka mu mwaka ogwokubiri nga tuli madiina naye yali yakakka lwayitawo ekiseera kitono netugenda ebadiri era twali mu kusiiba ennaku zomezi 16 twasimbula 15 kuva e madiina 16 netuyingira ebadiri 17 nebutwefuuka n'abasajja ebadiri natuukawo kilomitas wakati wa madiina nebadiri walinga kampala masaka distance natuukawo sigumu sebiri alhamdulillah naye distance eyo nga bwogiraba twasimbula 15 mu ramadan nga tusiibye netukkirira ebadiri 16 netusulayo 17 obusajja bwali butuuse era twali mu mwezi gwa ramadan era kyobalaba mugamu kumanya ga ramadan shahrul jihad mwezi gwa jihad kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallama yalwaniramu entalo nyingi si badiri yekka alina n'entalo endala nyingi ezamugwikirizanga ngaali mwezi gwa ramadan az mubarak fe ate tunafuiramu bunafuyizi tulo aye yalinga akakkalabya fe tukuba kikunta akwebaka mu ofiisi olunaku lwonna babanno ngaalina ku buyinza bagambye bajja kuddangala manzani ewedi tebantawani ate ngaokujjayo amakulu g'okusiiba obulungi gaveeyo gonna onasigala ngaokakaalukana mulamanzani olina sigala ngaokakaalukana
twalinga ebuwarabu nga bamasheikhe bavumirira abantu abatuuka mu mwezi gwa Ramadhan, olumala subuhi nasako esi nayingira obulisi, avayo ku dhuhuri naddayo nasako esi nazako ekikunta. Agamu ku makulu g'okusiiba tegavaayo. Vuga boda boda yaffe ogendo pakasi tikula loleyo omusajja omuyindi seminti we mutikule, bwe kubanga gubadde okola kyongera okubanga kinaaza omubiri gwo unwanted fats ezirimu baziddamu zikamulamu zonna. Tugenda okumalako omwezi ogwa Ramadhan ng'ofunye general body cleaning entuufu, kubanga ebimu ku bigendo bya Ramanzaani kukirininga muno mwonna bateketeeka omubiri gwo eri omwaka ogujja omupya insha Allah. Kati ekyogamba nti twebake bibasi Nabbi sallallahu alaihi wasallama ye yalwaniramu ntalo tawule Badiri lwatusanga mwezi gwa Ramadhan insha Allah. Naam, onagamba nti obudde bwe tusiiba n'okusiibuluka buwanvuwa omwezi guyimba okusiibamu ebintu eby'enjawulo. Saagamba nti nzikizibwa okusenguka neva lwebasiibira ebyo kiwanvu neŋŋeri lwebasiibira kindi. Allah tabaraka wa taala yatonda ensi eno ng'eyawukana mu budde, era gye basiiba obumpi tekiba kimpi, tekiba kampi nnyo kiri awo, era singa kizuukwa na basiiba kimpi nnyo nga tebafuna makulu ga kusiiba tebasiibulukuka. Teryaggaana kusenguka kugenda walala, teryaggaana nejjukira nti ate tayimu ekyuka nekikyuka, bano abaali basiiba obuwanvu ne badda nga tebasiiba akampi kale nekidde eno bwekiti. Nawulira Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi nga agamba nti bwe kibanga basibako saa mukaaga gokka ne basiibulukuka, abo batu tebafunye makulu ga kusiiba kubanga nyali batenna baluma, baba balina okufuna ensi ezibaliraanye ne zibawa essaawa endala kwe basiibulukukira asobole okuggyayo amakulu ag'okusiiba. Naye teryaggana kusenguka n'ogenda wala naye era bikyuka ate tayimu n'etuuka. Ate era ezo ensi zibagamba mbu zirina obudde bumpi nga togwezamu ebuwanvu, era bwotuukayo ate weeva ekulema ojja nakulwalira bwereere era weerayayo okulemesa noddukayo, naye nga tewali akugaana. Wallahu alam. Naam, ono abuuza abadde online agamba nti ali Russia naye muzikiti gw'abasajja abalaba nti gula enfu abwe kibanga abatuuze bagikakasa tebanfu, kubanga kibula tugifuna ku batuuze ba kitundu si kampasi nesimanyi directions neziri muno mu gugwani. Al kibula bwe tuba tuginoonya abatuuze be basinga okusinga okukozesa ebyabazungu bino ebiri ku zi Google, kubanga Google gwejja ofuna essimu ssatu osabe kibula direction oteeke wansi awo, ezimu zijja kusonga eni ate endala esonga eri ate endala eri. Al kibula entuufu esookerwako bantu abatuuze, bwe babulawo nga tewali nga tugenda ku njuba, bwe biba biganye nga tulyoka tulowooza ku ebiri kuno. Naye bwe kibanga masijidi abatuuze be baagikebera ne bagizimba emumalira, era olusanga bamu mu masijidi ng'ate yeekiseemu bw'ati atunudde eno ate banne batunula eno bali bakumalira bali, okujjako nga kikanyiziddwako mwenna ne mukikakasa batuuze nti masijidi eno waliwo obuzibu mu kibula awo tusobola okukyusaamu. Wallahu alam. Asigale mu Rasha gyali ng'atunula mu kibula ekya masijidi alabika yali layinze ku bino ebiri kuno, bino ebiri kuno byonna zino programu za Bayudaaya, biba nanyini Google, biba nanyini WhatsApp, biba nanyini Facebook, bateka mbibagala. Era wentwalire omukisa guno kutegeeza abasiraamu, waliwo akapapula akafuluma budde Ramadhan nga kaliko eddakiika z'okusiibulukuka olunaku olusooka musawo emu ddakiika bbiri, olwokubiri emu ddakiika ssatu, olwokuna ddakiika ttaano, kagenda kakyusa tukalirayingako kikumi ku kikumi. Ya imo okusuula ne kadda mu maaso ne tusibuluka leeti oba okutusibula nga tebunnatuuka, totambulira kwako
siganti nze ali kukikwata alinda ali kupapula kati ngabe tudde wano kizibu nnyo kubanga saa zaffezo nazifaanagana kati ye gambye emuna edakiika bbiri nga tuna kujijo eyoli esoma kirala eyoli mudakiika nnya mu kaseera ako singa tukebera essaawa zino ojja ssanga nga buli omu erimu eddakiika ezimu mabega ezimu mu maaso tokatambulirako nnyo 10-10 kawenga 30% wabula kyekalina kiri eki kakusembereza ekifaananyi kakusembereza kyekaba wala nnyo n'ekituufu naye ate tokaba kituufu kyonna ne kano akakulaga ekibula ku ssimu yo tekaba wala nnyo n'ekituufu naye ate tokaba birowoozo byonna tokaba birowoozo byonna nam nagamba abaagalana abeeyitamu minetabi nakyo kigwa mu suratu mujaada ekyamujaadira ekiri mu suratu mujaadira kyo kyali kitegeeza talaka oyo sahaba bwe yagamba mukyala we nti bwenkutunulako bwe nti ndabiralira maama anzaala olinga omugongo gwa maama wange amakulu ebitwenza bikola na maama wo kiba kitegeeza kiri haramu genda gyali amakulu nkutadde kati abamanyi abamubalaba nti ate bona ekyaba noti sikirimu eyo olanyini nga balaba tekina buzibu abafumbo ababomukwano baba bagadde okweyita amannya ago kubanga ekyawoli yali niya ogamba oyo omukyala mwitanga hawula omukyala oyo yali musatu mujaadira allah gaa nti qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila llah allah amaze okuwulira omukyala aleese ensonga ze gyoli gwe nabi muhammad salla sallama nga yeekubira enduulu asaba buyambi omukyala bamwitanga hawula radiallahu anha sahabiya era tuyigamu okuba nti omukyala akkirizibwa ogende wa imaamu n'aloopayo bba n'aloopa bba abaami abamu bakambwe ennyo era ekyo tekikkirizibwa okukambwalira omukyala ng'atutta ensonga zammwe ewa imaamu ewa sheekh era abakyala bamu aga nti ha n'amala mmanya nyinza okunzita ekyo kifu toddangamu n'okikola omukyalawo kiba kitegeeza omufuga mbeera ya buddu kiba kubanga kyali haramu nabbi yandibadde agamba agaana abakyala okutwalanga ensonga zaabwe mu maaso ge hatta neza bedroom naye abakyala abaami abamu kati gende wa imaamu nogyoba ofumbirwa anti olubazzeeyo mu nyumba ekiro ensonga za mu nyumba ogenda ozoogera yogera aba tayogedde za mu nyumba awo si kibaite okuzoogera ekyo kikkirizibwa ngaalina okwemulugunya oba oli awo imaamu ono wabyetabamu sheekhe waffe amiiri ayinza okugezaako n'atabaganya wootegerera nti omwami oyo afuga bubi muwala waffe yomala okugamba nti n'amala abimanya nyinza n'obutaddayo naye atuli akugamba nti omwami wo mukubire muyite nti muyite tubitulemu wano ng'omanya nti omwami ono atambuza bunja maka naye nti togeza kundetera bizibu ate bizibu biririddawo amateeka g'obusiraamu newawera mwami ngaayola ayina ensonga zayala okutwala yeekubira enduulu ngaomukyala muli bubi era naye akkirizibwa kiba kubanga kyali haramu tebandize kumenyaamenya bintu ebyo mumaaso ga nabbi sallallahu alayhi wasallam ne banyonyola n'ebiri mu bedroom munda mu bedroom mu kisuuka naga mumpitisa omuvubuka yajje wantulabe ne babitulamu naye abavubuka abamu ogezanga kati oddangayo kati abamu ate wamanya nti abadde ya imaamu olabika omwagala kati gena gyoba ofumbirwa ate nno ngaoluusi oluvannyuma tugenda okubitulamu nefuna results ennungi ate mwanattu ngaolusi wadde olina kwotamanyi kakonako bukonyi katono obonga obuzukukege nti wano waddewo obulyazaamanya kituufu tufunamu emigaso oluusi ne bambi mukazi watwalyawo bamufuga bumbula talina gyayinza kwekubira nduulu omwatyawo sebweno si military barracks bweba owuliyagalanyo ebya military barracks tebagobayo bantu genda najja kwaniriza naye onootunyumiza
gano maka oyo mukulu munno ono tewaliwo komanda asimanyani akomandi nga kino nakiri wogola eno si paledi ya maje eyo aya kadi samia allahu allah masatu mujadira atulaga kyomukyala asobola genda naye aloopebwa mukulembeze w'eddiini niye kubira enduulu saba mitanga aus bunsamit muganda wa ubadat bunsamit bonna banna madina aus bunsamit radiallahu anhu yebawa haula yali amugambye ekigambo ekyo nti bwe nkutunulako bwe nti siwali njawulo na mama wange naye yali akijja ku ntobo ya mutima gwe ng'amutadde wallahu alam. Naam. Agamba nzikirizibwa okuyumba ku mbiriza mukyala nzikirizibwa okuyumba ku mbiriza nga yawuzi nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama laana llahu lwasila walmustausila allah yakolimira abayunga nebibayunga abayunga bebakulamusaaluna abayungibwa beba kasitoma abagendayo bonna bakolimire okuyunga ku mbiriza omukyala kubanga kirimu obufere aba afera nti alina enviri nga talina kyokka ekyewuunyisa zibeera mu giribaba ate ffe tugenda ziraba yali amugana kufera bba kubanga yaziraba kufe ate tugenda ziraba dde lekako ezo ezakutukakutuka zobotereza obaosiga ebizigo zigonde tutambule nezo allah tabaraka wataala yakolimira omukyala ayunga alwasila walmustausila nigwe bayungako kubanga mulimu obufere tofera balo mulaga akawalaata ne kaweke waffe kimala okusinga omulowozesa nti wena enviiri nkuyanja naye nga ngule buguzi oba wuzi oba nviiri byonna bireke tereza eziri ku mutwe zimala inshallah fe situli bazungu situli bantu banviiri kaweke waffe tukimanyi nti nakigudde gwe wasaayi nakaweke baasi eyumu omuzigo tutambulireawo inshallah wasa nakigudde oyagala abeerenga balya bajeneti abazungu ezabali ndala nezaffe endala ekikula kyanjawulo ate nga ogenda okumaliriza nga ffe tusinga okuba n'ebintu ebiri origino ebyabali ebisinga feke ate netugulagula ebyabali ebyabali ebisinga byonna duplicate kubanga omuzungu yakola ebizigo ebikyusa omuntu omuddugavu n'afuuka omuzungu n'alabika bulungi nekisoboka nekibaawo ne bakola ebikyusa omuzungu addugale nga tasobola kulabika bulungi nebibalema kulwaki feeke tuyinza kuddamu n'omuzanyirako naddayo nalabika bulungi origino yeka gwosobola okukyusakyusa n'asigala ngaalabika bulungi kubanga kale ya bulaka yorigino kyoba basobola ogizanyirako nogikolamu kyoyagala ate enjeru kasita ogizanyirako katono booti ekyankana bukyankolanyi kubanga feeke kate ffe tuli wano tuliko origino twagala ogula kiki feeke oyo ebinadamu abo abasajja abantu abo abeewaabo olususu lulinga kisenge olususu butomule bakubirawo nga muzungu bwato lulinga kisenge alina ogula ebintu bingi nyo dusiigaku ffe tukuze tetwesiiga na bizigu twasumanga n'abasajja abawarabu nga enviiri mulimu sabuni anabamu mufeesi mulimu anabamu ne wabodde esigadde waliyo anaabajo ate ffe kitubirina ezinaba sabuni anaba mutwe n'amala mugwako agamba tulaba mumoroko mperekeko tumunoonye ne mutambula supermarketi nga mukaaga ekiro nomuga tugende twebako n'omugula enkya ntitekisoboka fuiwamubuyisabuni wafuna owabulusi tano wabula bwoti ogenda mukibiina enkya kubanga ebyaffe bikyali origino biri ebyabwe biri feeke byakulabirira nnyo omwami omwami omuzungu alabirira enviri kumpi kwegana mukyala ffe kina tituteeka muno omwaffe sabuuni busabuuni ogirabo oti enjala ngawafunyedde ekinaabiro kubanga ebyaffe ebisinga origino
nere umchara akulaga nchare kawo origino kaweke wafe agende ku kufake zilizi bada vidiro bada vidizi baiwa mubino baiwa nankani baiwa muvakedo ni baiwa muchini baiwa mumini nazi hey urusi binadamu bata manyibu manya niwa amalu ukumanya amanyi shingira chalina na nagamba wendi sora kufuru ndi mbe ya munda nga nisimi ya mwe kujengo sa kuruchimu sawa za swala kusiburu kukawa kusiri watu wanganda kufuru wa wakimaba au kurentu abu zebu wenyini wakamawe watamuganya kufuru ma wawo kurunda kuwa weru tetuganye kugoberera biri ku simu wabula tugambye tobi wabudde wonna kikumi ku kikumi wabula bikusembereza ekifaananyi tezi wala nnyo ku dakiika ezo tetuna kigaana wabula bikusembereza kiki kifaananyi nagamba omusalafu yani ena yani ebyo bigambo biri bibiri assalafu kitegeeza abantu abaafa nga tebaliwo ku nsi kuno asaleh abali anga balongofu watambulia kunjigiriza ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mumbira zonna yankulaga nene mshala weka kulaga nene vaneiba agula atunda enkuza ya abana yankulaga nene vane abasilamu bali ya nabi jia tuigiriza sallallahu alaihi wasallam uroku banti abatu soka wa abafa bibacha sinzo kunyeze dini fekwe kugamba tuliku nkole ya salafu asalihin tuliku nkole ya wafu wa barongofu neye wakubyo gira siche chikulu wabula kubisa mungkola kubanga atoi nzo kumadili zango ulwana ganyina linya nilijako nilikujako neenge nkwata joo kwata mwaba chareka siye yyo mkugula numu kutunda siye yyo buba kuwola sitoba nkumu salafu kakati ulobu salafu buba kulirida waa netumaliriza nga okwe iterinya siche chikulu wabula bikolwa hata ba ahlul bida bakweziba bida ya ganti bufitu wakala nyo nabi mwetu wakala ni nabi sallallahu alaihi wasallam hiwa kugamba ni inga okwa gala nabi siche chikulu wabula wevu zebi ya sumisa mbikola eshila ganti wa mwagala ukula vya sumisa so siku ugila chigambo choka atuli murudo atuli mbunze kuna biji nwana so atuli jamaa atali rinyayo zi nabi ndi kunjagala nyo nabi Muhammad tasala jamaa awlid kugata nebi siga devyo na katisiri gambo zi njagala nyo bafuka abimipi ilawo bayagala kilab agula nomu jozi neri nyali omusambi oheri kusati nechiviri na atisala mumutwe naka kumu naka teka ko okula ganti njagala kilabu nefe tuli mubigambo tinzendi musalafu eye nkwata jo kwata mwava anabu ya salafu eyo eye jo tunda mwengi enge jo uguza mwevi abantu batunda waguza jo tunda ya salafu eyo eje tino kutandi kilo ukuluwa nanga tunna gambo wano tinzendi musalafu soku wanagane nejigiriza ya nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hata ni wangaba musanze busanzi mkuu nga tewa mumanyi nga wama agarida wo musanga busanzi mkuu nga tewa mumanyi umu ma'bad radhiallahu anha ni mutabaniwe ma'bad biwalunda nabi sallallahu alayhi wa sallam ni vani nga wabu ze mudungu nga wali mkusenguka babula bama loo kubula tipate gira webali navigator na yako mi wanga bali bana Abdullah ibn Uraika Amin ibn Fuhaira Abu Bakr Siddiq ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam timu ya rika bantu bana Abdullah ibn Uraika nga siwa umma ye professional mokumanya marungu ya pangi siwa wanga baitu bagenda kuita kumaini ngabuga njala genda Masaka nenga sise ku main sina kuita ku main kubanga ku main kwalika abalabe banji
nga wekikwetagisa omuntu amanyi nti bweoyita ekyengera noyita emugongo nogira mukaggawo nogira kati ati nogattira egindi tujja kuuka egindi nebapangisa omwami oyo naye waliwo yatuuka n'akoma n'agamba abubakari siddiiki radiallahu anhu ti kitwetaagisa okuddayo emabega kilomita zine 10 ago nsoke nziremu nzigulire kubanga nomukati nange binneggaddeko simanyi we tuli namuleyo gyotugamba okudda wali abalabe kati nabbi nabagamba sallallahu alayhi wa sallam nti akakasozi ako tukawalampe tusoke tutunula eri tulabe ebiriyo nibawalampe akasozi okutuyingizaayo nga waliyo butenti bubiri nga tugende ku tenti ziri tubuuze kati ate bajja bagwa ku umuma bad radiallahu anha mukyala awangalire eyo ne mutabani we muyizi muvuka muto bamutanga mabad ng'ate omwami ye alunda mbuzi taliyo si basiraamu tebalina gwe bamanyi ku abo ne batuuka ewaka omulenzi ne bamubuuza maama gyali gyali ani ali waka nti maama gimutuyitire najja naye maama mabadi atunyumiza oluvannyuma tiyebatunulira bali baddugala kubanga lyamaze ebbanga tebanaaba tebakyusa ngoye bali mu ddungu ene eddiini egyo tuzanyiramu evuddugala oyo nabbi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ekitonde ekisinga ebbeeyi addugala agenda munaku 13-14 2 weeks tanaaba takyusa ngoye fumetuzanyira kati niye muumadaga nti wenalaba abantu bano nawulira emirembe gize wange naye nga simanyi bavaawo balagawo nga sina nabamanya wabula nali nawulirako nti waliwo omusere gweyeta muhammadi abeereyo makka yaleeta eddiini nanyumyako nabo ngaenjala eri ku bali amazzi gabagwako dda amata gaweddemu era webali embuzi awo nabbi gyeyasaba nga yali yakaddiwa dda tikyalinimu namataya yonna lwakalakala nadda nabbi nagisaako omukono fada alaiha bilbaraka nasaba lla atekemu emikisa nebagamba badikama yakama nakoba nga tegana gigalaga naye kyenjagadde mu kiso eyo agamaka agenda ovaawo nga bonna batodde shahada nga tasomye aya za muliro tasomye za jana mabadi nabakwatamu ate naye kyewunyisa abantu bekyalo tobazanyirangako yebagamba nti mutabani agenda batuusa nga betaga 2 days paka mutuuse bano madiina bano kula ovanga ku bantu b'ekyalo baba neyingini nga zamaani kati nga basimbuka omuvuuka nga bakulembera kati nga tugenda kwebaka timwatugeri nti yatuuka nkya tebabagambirewo nti tugenda kukolaki kwebakawo mukubu aa naye omwami bwe yadde ewaka ng'essanyu eriri ewaka kubanga nabo baalibo mu byenfuna buli kyombo kijjudde mata kyate bino nti nabbi wa allah abadde wano tekisoboka bali bantu babbeeyi nga kima kimukana akayumba akasisira ti nabbi wa allah abadde wano era omutabani amuwerekedde madiini abo bonna nno batula shahada era ne batugasa mutawula ebaddiri bajja ne babeera ne nabbi muhammad sallallahu mabad mutabani ne abu mabad bajja ebaddiri ate bakyala bannabbi sallallahu alayhi wa sallama omumabadi bamuleeteranga ebirabo kubanga yayambako ku bba waabwe mu kaseera akazibu bamuleeteranga ebirabo ebikumi bya zaabu ebikumi by'omuwendo sawala kugenda nnyo musiira bwe ngenda musiira ate nyinza obutaddamu okulabikako mu kafo kalala konna naye kyenjagaddemu nti nabbi sallallahu alayhi wa sallama nebalinga bamusanze busanzi toyinza kusigala mu ddiini gyobaddemu nentunula yokka yokka naye jamaani tugenda tuli basalafu omusalafu alina kuba mukambwe abo bakufaaru toweesembeza shayatini aljinni wal insi tulina obubakolako dda abo ate bakole ki bajje waliwo ebintu byetulina okwegendereza nno babeere wala bakolimire bavume ate andiana bakolako dda abo bajje ensonga zakwegendereza akadde keeko twebaza allah atusinkanyiza tusaba allah tabaraka addemu atusinkanye naye nga darusu yaffe eno egaddewo darusu za mulundi guno insha allah ila ma baada ramadan
mpaka natumaliriza umwezi ogwa Ramadhan inshaallah nesitati zaako. Rabbana atina fid